ali ku Mabirizi Herbal Products nkubuuzaako leero nno banaye abakyala muyiga okwewaana. Omanyi bwe oyagala ennyo okuwaana nga gwe teweewaana bibuwa, kubanga n'akuwaana aba ayagala naye omwewaanireko oba naye omuwaane. Tulina ensikina zaffe ze tumanyi ez'edda nga zo zino zikasangwawo Luganda vaawo nga zo twazisangawo. Tulina siisiri, tulina okusikina nga osinda businzi. Kati njagala zino ey'ensikina ekole ki ekyukeko. Njagala ensikina ekole ki ekyukeko gwe sirika. Kakati tulina mwana muwala yakubya akayimba. Akayimba ako nsuubira buli omu akola ki akawulira. Nina bingi by'otannalaba. Gw'olowooza gwe yakayimbidde alowooza ki? Mwena mumumanyi gwe yakayimbidde, mumanyi message ekalimu. Kati gwe omusajja omugambe nti nabala amatooke, ndiko omusiri gwa ffene. Omanyi tekitegeeza gy'okoma okubeera nga weewaanira ku musajja ng'omwewaanirako abeera n'amaddu mangi, abeera n'okuyaayana kungi eri ggwe. Naddala nga mukyali mu courtship omwewaanirako, tonnabiraba nno ojja kulaba bingi biri eyo byekwese. Golowooza ayinza lowooza ki? Afuba okulaba nga atuukako ekyokola ki ky'ogamba. Kati kano kakyuse kaze mu kusikina. Bebi ebirala gyebiri tonnabiraba, genda mpola, yingira, teekaawo birumba eno. Golowooza yensikina tesobola kwongeza ku bwagazi bwa musajja n'agamba nti omukyala asikina. Omanyi kye yangambye kyayina? Mbu wansi eyo alinayo amatooke. Kati neebuuza asimbayo atya amatooke wansi eyo? Naganoonyeza nenganoonya naye saagalabye amatooke. Okitegeera? So banaye abakyala muyige ensikina. Gyebigambo mu luyimba biteeke wali mu kisenge ng'osikinira omwagalwawo. Okitegedde? Mugambe binoonye eyo tonnabiraba, olabika tonnatuukawo. Nti kati nkonewo w'oyagala mbisangewa, wabiteekawo nawe byekwese sibiraba. N'omusajja alina okuba nga amanyi bino bye mubeerawo ne mukaaba wawe yaaye onzise simanyi gikole ki. Nedda, teekamuko ku bigambo. Nagamba omukwano bulalu. Okitegeera okola ekintu from nowhere naye ogenda okwekanga ng'okoze eki ng'okikoze. Kati yogera ebigambo byo, oba oyimba kayimba oba okola ki, bwe kireete nga okikola ki w'okiwulira munda mu mutima gwo. Naye ate tobireeta nga nina bingi by'otannalaba bw'otyo ng'opa kufa. Nedda, kireete ng'okikutula. Omusajja agenda otuuka wali nga n'ekigambo kikoze eki, nga n'ekigambo kiweddeyo. Muntegeera bulungi baswiti. So abakyala ekigendererwa kiri nti muyige okwewaana, weewaanire ku mwagalwawo. Naddala mu abali eyewala, omwami waali wala oli eno Uganda, naye ebiseera hano bebi oli oti olidde ku kyemisana biki ebyo weebityo. Mugambe bebi nataddemu akapya, nina akapya kano tokalabangako bukyanga obeerawo. Bukyanga tubeera nayo tokalabangako, era bw'onodda ogenda kukalaba ojja biraba. Nze mbeera nkuyiiyiza, nze mbeera nkuyiiyiza mukwano, era gw'ogenda koma buli kimu ekyange kyakyuka. N'enfulize wali omanyi ennyimpi nazongerako. Okitegeera? Yogera ebigambo nga bisikiriza omwami wo, nga bigenda mu making okubeera nga takukyawa. Omanyi omusajja kasita oyogera nga nze mpooma, nze asingayo wooma, akagamba ako ntera okukakozesa. Olowooza kiwulira muli alowooza ki? Kwewaana.
teweefeebya teweekuumira eri mabega beera no ku front page nga gwasookerwako kale omusajja bulebaka bwati n'alowooza kyala yaŋŋambye yabala amatooke ayina n'emboga ng'amaloboozi gajja gamuwumira mu matu naye lazima emboga ezo nina okukola ki ozirabako so abakyala abali eyo mulekerawo okwekuumira emabega mwewaane oba okiina oba tokiina gwe kigambe nti okola ki okiina ategezaako okubeera ng'okifuna toyogera nawe bye banaakubuuza nti ate biriwa nti ate nange nali simanyi nedda yogera ebintu nga gyebiri tikyogere eka baakutendeka baakukuza wajjula nga ddala ebyajjula gyebiri sigamba nti no wajjula omusajja atuukeyo nga tolina balongo enfuli nye nga ziringa ze basazeeko obusazi okitegeera ze senga mabirizi senga abasereebu mwebala okulaba mabirizi habo product mwebala tugoberera mwebala osubscribinga ndi Mulago 2 opposite ne church ya Kakande namba isimu eri 0704737114 gwe omukyala gwe bataatendeka gwe bataakuza jangu ewasenga abaserebu ojja kukola ki ojja kukulirayo ensiki n'empya eriko lwakuba kati eno bachampioni be bagimanyi kati nga ffe baserebu aye tugenda beera nga tugibayingiza mpola mpola ate ng'etandikidde wange mutegedde bulungi mubeere bulungi mweraba